Moyo gw'omugenzi omukama agulamuza kisa. Ate mu mawulire amalala, poliisi yesabye abayizi naddala abawala ku yunivasite abakabasanyizibwa okuddukira ku kyebe ky'abambega beekubira enduulu. Ng'asinziira mu lukungaana lwa bannamawulire ku kitebe kya poliisi e Naggulu, omwogezi wa poliisi mu ggwanga ategeezezza nti batandise okunoonyereza ku musomesa w'e Makerere eyakubye omuyizi empi mu ngeri eweebuula. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanganga asinziira mu lukungaana lwa bannamawulire olutudde ku kitebe kya poliisi e Naggulu okulambika ku mbeera y'ebyokwerinda nga bweyimiridde, ategeezezza nga poliisi bw'etandise okunoonyereza ku musomesa wa yunivasite Makerere Dr. Bernard Wandera agambibwa okukuba omuyizi omuwala empi mu ngeri ey'obukambwe. Yayolesa empisa ensiiwuufu bwe yali ng'asomesa e Makerere ennaku z'omwezi 18, we yava mu mbeera n'alumbagana n'asobola okulumba omwana w'obuwala eyali ali mu kibiina n'amupaca empi mu ngeri y'obukambwe n'amufulumya mu kibiina. Enanga isa abayizi bonna naddala ab'obuwala abakakibwa omukwano n'okutulugunyizibwa okugenda ku kitebe ky'abambega ekibuli mbeekubira enduulu. Nga lisibuka ku ba lecturers baveeyo, ekitongole ekyabambega ku CID headquarters kijja kuba kikola okunoonyereza kituukiriza obwenkanya mu cases zaabwe zino. Ategeezezza nga bwe baliko n'omusomesa omulala gwe banoonyerezaako ku yunivasite y'e Kabale nga naye kigambibwa nti aliko abawala bazaakako omukwano. Kula nti azze akozesa ekifo kye okuvumirira abawala ab'obuwala okubakako omukwano n'okutyoboola eddembe lyabwe. Enanga agamba bakyanoonyereza ne ku bazigwa abalumbagana poliisi n'ebitongole by'okwerinda ebirala. Agamba nti bayungudde ebibinja by'abakugu okunoonyereza n'okukola ebikwekweto okufefeta emmundu ezibbibwa ku basirikale. Tuyungudde obubondo bwonna oba abakugu okuva mu bitongole bikesi bambega ne abapoliisi aba flying squad okulaba nga tuzuula emmundu ezaakabbibwa okuviira ddala Luweero, emmundu bbiri e Busiika, emmundu bbiri then n'emmundu bbiri ezabbiddwa ku Amber Court e Jinja. Atakulira abamakomera Dr. Johnson Byabasaija afulumiza ebiragiro ebikakali ku basirikale b'ekitongole ekyokwewala abazigo abeegumbulidde omuzo gw'okubata n'okubalumya ssaako okubaggyako emmondo. Ebiragiro bino bisomeddwa omwogezi w'ekitongole ky'amakomera Frank Baine ng'ono ategeezezza nti okuva na leero teri musirikale akkirizibwa kutambula bw'omu ng'alina emmondo n'ebirala. Buli musirikale yena waali abeere bulindaala kubanga bw'otakola bw'otyo ojja kuba nti osa obulamu bwo ku matiga. Kyokubiri nti mulina okulabirira nnyo naddala emmundu kubanga kirabika bano ababbi n'emmundu bazeetaaga nnyo okutusinga. Agamba nti balina abasiba 30 abatandise okukola ebibuuzo ebyasimiya ey'omukaaga ku luzira Upper Prison olunaku olwaleero. Erimu abasibe 30 abali mukaaga basajja bana nga bakyala. Mutebi Sulaiman yakusakite kulire lino. Kale nga tetunaddamu kuwumulamu katusooke tufune etteeka ku tteeka ate tuwumulemu. Etteeka ku tteeka mugabo tikidde. Etteeka erya 26 lye lino erigamba nti nno olina okuba ng'osasudde tiketi eno mu nnaku 28. Singa oba tosasudde tiketi eyo mu nnaku 28 tuattractinga surcharge ya 50% n'obanga osasula ettundutundu erirala okugattiriza ku ziri ezaali zaakuweebwa omulundi ogwasooka. Bw'oba bakuwadde tiketi yaffe ng'owulira tebagikwereddemu mu butuufu, ng'owulira waliwo enkenyera, okkirizibwa n'ogenda mu kkooti n'okyalenginga tiketi eyo. Kijja kuba kigambo kyo na kya musirikale
eromu liambezi kwa joku sinzira kulaba nto msangu wapalachi agusala. Site katu ino kusasula ticket, wabuli antino teri fairly issued. Oji challenge inga fe, noja wano, nitu processing a file ya fe, nitu gena mkoti, nitu uwele nembere.